waliwo enjawulo wakati w'okubeera omugezi n'okwegeziwaza. Waliwo abeegeziwaza abagala okukozesa speech ya Mama Barbie Kyagulanyi gye yakoledde mu ggwanga erya Canada okusiiga ekifaananyi nti Nuupu tuli mu politics wa kucamuukirira n'okucamuukiriza abantu. Naye njagala obbategeezaako nti if you are an idiot, Barbie Kyagulanyi is not responsible to your idiocy. Tongwa Yekolera gegange musiibye mutyo bamusuze mutyo okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kana alhamdulillah. Naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukumye mu ngeri ekyasinza okubeera ennungi teweerabira nti ogwo gwakunnyambako okuntambulizaako obubaka butuuke ku buli munnayuganda nze ogwange gwakukunamya omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta. Kakati njagala okukibategeezaako okuva n'olwaleero. Bw'obanga oyagala okuwakanya ebigambo by'omuntu ensi ekukkirize nti oba osanga oli mutuufu, lwananga nnyo biwakanyizenga mu lulimi lwe yabikoleddemu oba lwe yabyogereddemu. Then kijja kubeera kabonero ak'essimbalaala nti by'owakanya obitegeera. Naye kibi nnyo omuntu okukola statement mu Luzungu ate gwe n'ojja ogiwakanyize mu Luganda. Ako kabeera kabonero ak'essimbalaala nti bye yayogedde tewabitegedde. Statement Mama Barbie Kyagulanyi gye yakoze kya nnaku nnyo nti yagikoze mu lulimi Luzungu. Naye ate abasinga okugiwakanya essaawa eno bagiwakanyiza mu lulimi Luganda. Ekitegeeza nti Oluzungu lwabadde lungi nnyo Barbie Kyagulanyi bye yayogedde tebaabitegedde. Nga nange Yekolera itongo ow'ekinkumu nalwanye nnyo okumanya maama kye yabadde ategeeza nga sinnatandika na mulamwa gwa leero kansooke mbanyumizeeyo akagero k'ensiri ento. Lunaku lumu ensiri ento yali ebuuka naye ng'abantu bakuba mu ngalo bati. Yo neerowooza nti bakubira ye engalo. Buli lwebuuka ne bakuba mu ngalo. Yo neerowooza nti bakubira ye engalo. Munnange yalwadde ati nettibwa. Engalo ezo ze baagikubiranga zaali mpya ezigenda gisaanyaawo. Naye kya nnaku nnyo nti teyeewula ngalo zigiwaana kubuuka na ngalo zigenda gisaanyaawo. Buli muntu akola statement olunaku olwaleero ng'agezaako okumookinga Mama Barbie Kyagulanyi olw'obutamanyabwo nga ggwe. Buli amookinga Mama Barbie Kyagulanyi omumookinza bwa butamanya. Obutamanya obwo buli lw'obwogera n'ofunayo abantu babiri basatu abakuwaana munnange olowooza nti oli wa kitalo nnyo, naye obutamanya bwo bw'oli mu kwolesa ate bwe bugenda okukusaanyaawo. Njagala obbategeezaako nti abavubuka abasinga okuwakanya statement ya Mama Barbie Kyagulanyi oba abantu abasinze okuwakanya statement ya Mama Barbie Kyagulanyi nti Yoweri Kaguta Museveni yatandika okubba obululu myaka gy'ekinaana. Munnange politics mumanyi wa Besigye, Museveni na His Excellency Bobi Wine. Naye mukozesenga nnyo enkola y'okubuuza naddala nga musanze abantu nga ffe abamanyi. Kubanga ffe politics twamuviira ddala ku nkolo, okuviira ddala ku bwetwaze sinakindi nga tetunnafuna bwetwaze oba nga tweteekerateekera obwetwaze. Twaddako emabega wadde nga tukyali bavubuka bato ne tumanya byali bitya kyekyaddirira ne we tuli wano. Kyekituleetedde okumanya okungi ennyo kubanga omuntu amanyi gye yava amanya waali era asobola n'okumanya gy'agenda. Naye omuntu atamanyiddeeko ddala gye yava tayinza kumanya waali, tayinza na kumanya gy'agenda. Mukkirize mbagambe nti ekisinga babonyaabonya olunaku olwaleero bubuyabuya. Nene mu Kuruhani abasiraamu tusaala mu lulimi Luwalabu. Weewaawo tuli Baganda abamu, abalaba Amerika, abamu Banyankole, abamu baki. Amawanga ag'enjawulo gonna bwe babeera basaala bakozesa olulimi Oluwalabu. Tojja kuwa Katonda excuse yonna nti ayi Mukama Katonda nze nali Muganda Oluwalabu nali sirutegeera. Mukama ajja kugamba nti bwali buvunaanyizibwa bwo okunoonya okumanya, oba Allah ajja kugamba bwali buvunaanyizibwa bwo okunoonya okumanya. Kubanga nakuwa omutwe nga sikuwadde ensujju kugyetikka, nakuwa omutwe guvumbulenga ebintu ebipya. Kakati naawe atamanyi byemabega eyo si excuse, buvunaanyizibwa bwo okunoonya ebyali emabega nga tonna gyegyembukana. Kambazzeeyo ke emabega mmwe ababolobootana abatabitegeera. Mu Meeyi wa 1980 nga binaayisa amaze okukunkumulwa omukono mu kiri oba nga amaze okuggibwa mu buyinza, baateekawo akakiiko ke baayitanga Military Council. Akakiiko ke baayitanga Military Council kaatwala obuvunaanyizibwa bw'okutwala eggwanga nga bwe tweteekerateekera okulonda kwa bonna.
era akakiiko ako kaakulemberwanga omwami gwe baayitanga Paulo Muwanga ng'amyukibwa omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Era tugenda okugenda mu kulonda kwa 1980. Tugenda okugenda mu kulonda kwa 1980 nga Muwanga yali in charge of obuyinza bw'eggwanga. Nga Yoweri Kaguta Museveni yali ye mumyuka we. Era Yoweri Kaguta Museveni emivuyo gyonna egyakolebwa mu kulonda kwa 1980 agimanyiiko. Weewaawo naye yali yeesimbyewo. Nene wankubadde obbira akalulu oba obba akalulu, Muwanga yali tayinza kubbira Museveni kalulu kubanga Museveni ye yali katumba oye mu kulonda okwo. Kakati Yoweri Kaguta Museveni yalina okukozesa opportunity akalulu akabbira yani Obote afunireko oluwenda olugenda mu nsiko okulwanyisa Dr. Apollo Milton Obote nti abbye obuwanguzi bwa Paulo Kawanga simwogerere. Era yagenda mu nsiko ng'ayogera ebigambo bino, nze saagala kubeera pulezidenti wabula nnwanyisa bubbi bwakoleddwa Obote emisana ttuku ne Muwanga, era singa mmala okuwamba obuyinza ngenda buzza butereevu mu mikono eja Dr. Paul Kawanga simwogerere. Baatambulanga ne bagendanga e Bulaaya ng'era simwogerere gwe balagayo ng'agenda okuba pulezidenti wa Uganda. Yonna Museveni ensi gye yatalaaga okusabanga obuyambi, ensi ze yatuukamu okusaba oluyambi obuvujjirirwa olutalo, teyayogerako nti nze ngenda okuba pulezidenti wa Uganda. Wabula yagambanga Muwanga simwogerere yagenda okuba pulezidenti wa Uganda kubanga babba obululu bwe. Nga bwe mbagambye nti Yoweri Kaguta Museveni ebiseera ebisinga kyekirwadde ate ebiseera ebisinga kyekijjanga eddagala. Museveni alina colors bbiri alinga kinusu kya bitaano. Museveni kyekirwadde ate era yeddagala. Museveni yasiikuula ekirwadde ng'ate era yalina eddagala. Museveni alinga ng'omusajja waffe ye Butambala gwe baayitanga Budala. Budala yali mujjanjabi w'amatala era ng'agawonya bulungi, kyokka era nga yagatega. Emivuyo gyonna egyayolekera mu kulonda kwa 1980 Yoweri Kaguta Museveni yagiri wakati kubanga yali ayagala entebe naye nga tayinza futyanka kalulu kubanga ye yali katumba oye ow'ebiseera ebyo. Nga bwe mumanyi Yoweri Kaguta Museveni nti alina kkala bbiri, yattanga abantu n'asiiga Dr. Apollo Milton Obote ekifaananyi ekibi nti Obote atta abantu, Obote amazeewo abaana baffe, bannange mutuwa abaana tugende tulwane. Kino kyenjogera nkirinako obukakafu n'abantu b'eruweero bakimanyi. Abantu b'eruweero Yoweri Kaguta Museveni yajjanga emisana ng'omuyeekera. Gw'alina abaana 6 n'abakusaba nti leeta abaana tugende tulwanirire ensi. Bwe wamummanga abaana ng'ekiro akomerawo mu byambalo by'amagye ga gavumenti. Ku baana 6 ng'atigumbulako abaana aba ng'enkya emisana akomawo ng'azza okkubagiza. Munnaye nga bitalo nnyo, abaana bo baafudde nnyo, naye Obote ono tunaamukolera ki? Mbadde nkusaba mpa bano abaana abasigaddewo tugende tulwanyisa akasajja kano. Kaakati nga ggwe omuzadde waweesangayo abaana obusungu n'omwami n'agendanga mu lutabaalo. Bw'aba Yoweri Kaguta Museveni yasobola okukolanga emivuyo ng'egyo n'ekigenda ky'okusiiga Dr. Apollo Milton Obote erinnya ebbyo oba ekifaananyi ekibi, kyekikulowoozesa nti si ye yali mu mivuyo gy'okufutyanka akalulu ka 1980. Teweerabira nti Dr. Apollo Milton Obote mu Buganda yali amaze okukyayibwa. Abaganda yali yabasina dda. Abaganda baali bamuwanda lulusu naye nga tannayonoonebwa nnyo mu regions ndala. Era ng'akyali muganzi nnyo mu regions ndala. Bwe kituuka ebushenyi mu Western Uganda gwali gwajabagira. Abantu ba Northern Uganda gye yali azaalibwa baali bamwagala. Abantu ba Eastern Uganda baali bamwagala. Kakati nga Yoweri Kaguta Museveni alina okusooka okuvunza Dr. Apollo Milton Obote mu Uganda yonna. Era Yoweri Kaguta Museveni nga ye eyali kakiiko aka military council kemukakasa obulungi nti kakumpanya obululu, kyekikulowoozesa nti teyakiri wakati n'ekigendwa ky'okuvumaganya Dr. Apollo Milton Obote okumunafuyiza ddala akube ekiwedde.
Olunaku olwaleero tugamba nti NRM nzibi ya kalulu naye gwe olowooza nti Museveni yekka ye NRM. Bwe njogera ku NRM okubba akalulu mba njogedde ku Simon Byabakama, mba njogedde ku Ronald Kibuule, mba njogedde ku Amama Mbabazi, mba njogedde ku Kulayije, mba njogedde ku Kayuhura, mba njogedde ku Tumwine, mba njogedde abantu ab'enjawulo ennyo n'atali Museveni yekka. Bwe kibanga NRM okubba akalulu kitwaliramu n'abantu abatali Museveni, bwe kye kikulowoozesa nti military council okubba akalulu ka 1980 Museveni teyakiri wakati. Kambawo ekyokulabirako omanyi bagamba omupya gwe gusala emikadde. Yoweri Kaguta Museveni ye kennyini ng'omuntu yali yeeteereddewo abamuvuganya. Omusajja gwe bayita Henry Tumukunde yali ne Museveni naye nga beecreatingiddewo opposition eyaabwe okuteekawo ekifaananyi nti n'abeewaabwe bamukyaye bannaye twongeremu amaanyi omusajja agenda. Omusajja bw'aba asobola okwefuula gavumenti ne yeecreatingirawo n'aba-opposition abamubadde munda, kyekikulowoozesa nti si ye yakuliyetingawo obuvuyo bwonna obwayolekera mu kulonda kwa 1980 ate ye oluvannyuma najjanga eddagala. Nabagamba nti Yoweri Kaguta Museveni musajja mugezi nnyo sijja kiwakana, kubanga singa ngamba nti Museveni musiru nnyo ate ffe baakulembedde tuba tufungula ndiga baafuze emyaka 38. Yoweri Kaguta Museveni musajja mugezi nnyo naye amagezi agakozesa mu nkola ey'ekisiru. Bwenkeera nengamba nti Yoweri Kaguta Museveni musajja musiru, mbaira siina njawulo na Musumba agamba nti sitaani talina maanyi kyokka nga waba agoba emizimu atuuyana. Yoweri Kaguta Museveni musajja mugezi lwakuba amagezi agakozesa mu ngeri ey'ekisiru. Yoweri Kaguta Museveni empukumu agenda okwekeeka enkya tagisima ku olwo, aba yagisima dda nnaku eziwerako emabega. Yoweri Kaguta Museveni gavumenti zonna zazzaanafuya, kubanga buli gavumenti okutandikira ku ya General Idi Amin Dada ne tugenda ku ya Professor Yusuf Lulawu be baamwejjirako ne Major General Itojo, ne tugenda ku ya Binaayisa, ne tugenda ku Yobote, zonna yasooka kuzeetooloola bw'ati. Era yakolanga ebikolobero bingi nnyo okusiiga gavumenti zino ekifaananyi nti bannange omusajja ono mubi nnyo owa gavumenti eno mbi nnyo naye nga yagiri emabega. Kakati n'emivuyo gyonna egyeyolekera mu kulonda kwa 1980 nkiddamu Yoweri Kaguta Museveni yagiri wakati. Temulowooza nti eno enziba y'obululu Yoweri Kaguta Museveni yagiriga mu 96. Tolowooza nti okubba obululu Yoweri Kaguta Museveni yakuyiga mu kulonda kwa 21. Tolowooza nti okubba obululu yakuyiga mu kulonda kwa 26, 2016 oba 2021. Yoweri Kaguta Museveni obukugu bw'alina mu kubba obululu businga n'obukugu bw'alina mu kufuga. Kikutegeeza nti abadde experienced nnyo kuva mu myaka gy'ekinaana. Kwesooka weebuuze lwaki bwe yamala okuwamba obuyinza teyabuddiza oyo gwe yagamba nti gwalwanirira. Lwaki teyabuwa Siimoogerere? Lwaki teyabuwa omuntu omulala bw'abanga ddala ali mwoyo gwa ggwanga? Bwe kibanga Obote kituufu yali abbye obululu, lwaki teyabuzzaayo mu abo baabadde abubbyeko obuyinza? Naye era yeyewaŋŋamya akabonero akalaga nti emivuyo gyonna yagiri wakati naye mu budde obwo yali tayinza kujja butereevu kubanga yali akyali mu ssa lya Katumba oye. Tewaliiwo muntu munafu ne bw'ogobbira bululu oba asobola kuwangula buyinza nga muye munafu mu reesi. Omuntu gw'osobola okubbira obululu y'oyo asinga amaanyi oba amuddirira. Mu kulonda kwa 1980 Siimoogerere ne Dr. Apollo Milton Obote be baali ba main candidates. Yoweri Kaguta Museveni by then yali Katumba oye. Mbuulira Katumba oye bw'asobola okutuula mu buyinza ne bw'oba omubbidde obululu. Kakati yalina okuteekawo embeera yonna eraga nti okulonda tekubeera kwa mazima na bwenkanya, kubanga ye yalina ekirooto kye eky'okufuga ku Uganda n'okuwamba Uganda n'okutunda ebintu byayo byonna. Naye yalina okukozesa amagezi amangi n'okkuba akasa Dr. Apollo Milton Obote. Oba ntegeerekese bulungi ba sweet. Kakati olulala mukozesenga enkola y'okubuuza. Maama Barbie Kyagulanyi ne His Excellency Bobi Wine bwe tugamba nti tebasobya tuba tetubagulumizanga bakatonda.
naye tukimanyi bamanyi nnyo bekenneenya nnyo tebamala gasamwasamwa tebamala googerayogera buli kigambo kye boogera kibeerako puluufu oba obujulizi emabega bw'osobola okutandikirako naawe okutuleesinga kati buli lwogezaako okulaga nti oli mugezi nnyo nti era osobola n'okweŋŋanga mu ntegeera ya maama Barbie Kyagulanyi osobola omureasoninga out mba nkulaba nga just oyagala kwegeziwaza bwegeziwaza ekyo kye muli mu kukola tukiyita kwegeziwaza naye nze buli lwa Sande mbeera nnyo free era mbaawo wano ewange mujje munoonye okumanya kuba nkulina bw'atasobodde kujja atalina za tiketi ya nnyonyi kuntuukako oba atalina za baasi kuntuukako nkubira essimu yange buli vidiyo yange ebaako nja kunnyonnyola ebintu kubanga obuteebuuza butambuza ennyonyi ekirojja nti tebuukye kakati naawe obuteebuuza bujja kufaananya omudannyina bujja kufaananya ddandala omekinga nga shuwa nti gw'okasukira amayinja tayina ngabo kubanga ejjinja bw'olikasukira omuntu bw'oti singa aba n'engabo ligenda mumwekoonako naye ligenda kuwunzika lidda gy'oli kakati olabe omwayagadde okwolesa okumanya kumbe mwolesa bubuyabuya manye omuganda agambe enkima gyekoma okwambuka gyekoma okulaga obwereere bwayo muswala naye mmwe muba temuswala ate temuswaza baana bammwe temuswaza bazadde bammwe nti bazaala ebimpemempeme abantu nga mmwe muyina bannyazaala saasirako ku bannyazaala bo saasirako ku baana b'okuzaalibwa ekisajja emmongo oba ekikazi emmongwa saasirako ku mukyala wo oba omwami wo eyafumbirwa kajjabangu omuganda agamba nti si musango gwa kapanda omuzibu obutakalabako kabeerawo ebyafaayo gyebiri naye gwe ate ogaanye okubinoonya oleme kutambulira mu bubuze still oli mu kwegomya NRM oye Museveni pakalasti obukunkumuka bw'emmere wandudde bugenda kubatuga ekyo kye muli okulya bakiyita bukunkumuka bwa mmere bugenda kubatuga n'ekirala bw'obanga olowooza nti oli mugezi lowoozangako nti waliyo itongo ateemulisa naye ng'ebintu abitegeera mu ngeri ey'enjawulo nkiddamu Barbie Kyagulanyi maama statement gye yakoze ntuufu ngimanyi nti n'okulonda kwa 1998 Yoweri Kaguta Museveni ye yakufutyanka ye yakuliye emabega kubanga gwe oba oŋŋamba nti military council ye yakufutyanka ng'ate ono ye yali deputy wa Muwanga oli mugwi wa Ddalubu oba wakana nti si ye yakufutyanka gwolowooza Museveni okubba obululu akuyize kati bw'osanga ng'omubbi ng'abba emmotoka manya tatandikidde ku mmotoka aba yatandikira mu nnimiro z'abantu aba yatandikira ku mbizi ya mukyala Nakatenga Edimezaya aba yatandikira ku buntu obutonotono obubbi ne bukula bukuzi so muleke kulowooza nti obukugu Museveni bw'alina mu kubba obululu abwolesezza kati oba buyize kati bwaviira ddala mabega Museveni amanyi we babba obululu amanyi we bayiwa gavumenti amanyi we bayeekera gavumenti amanyi we basekeeterera gavumenti amanyi we babulakmairinga gavumenti oye mumpembe Yoweri Kaguta Museveni baye wange buli lwa Sande mujje munoonyenga okumanya mpozi ekirala baganda bange ne bannyinazo omukulembeze yalangiridde nti akomawo mu Uganda ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogujja ogw'ekkumi baguyita Okitoba mu lujungute mbadde mbasaba ab'ebivuga eby'engeri zonna omulere adungu eŋŋoma ejjita saxophone amadinda kanakananka bakayita bati akadingidi bandi zino ebyuma bya bandi bye bakuba byonna mubireete mu bungi twaniriza omwagalo waffe ku airport Bobi Wine Munnayuganda ng'omuntu omulala bwe kibanga agenze e Bulaaya n'ajjayo awaadi asobola okuddira Misira bwe kibanga agenze e London okuyimba asobola okwanirizibwa era ne bamuleka ne poliisi n'emuwa obukuumi lwaki Bobi Wine tekisoboka Bobi Wine si Munnayuganda talina ddembe lye kusanyukirwa talina ddembe lye kwanirizibwa njagala okutegeeza ku poliisi ya Uganda omwagalo w'abangi Bannayuganda bagenda kumunona nkiddamu
nkunga bannayuganda okuva mu districts zonna, nkunga bannayuganda okuva mu buli regioni, nkunga bannayuganda okuva mu buli kanyomero, mweyiwe bulungi Entebbe ng'ennaku z'omwezi 5, muyinza n'okutuukawo ng'ennaku z'omwezi 4. Mulindirire omwagalwa w'abangi Kyagulanyi, mumwanirize mu bitiibwa n'enduulu, kubanga tewali muzira mu byafaayo bya Uganda byonna yakyasinze Kyagulanyi. Oba osanga teyali badde muzira, naye alwana n'ekizibu ekikyasinze, kubanga mu Uganda temubanga mu kizibu kyonna kyenkana Museveni. Kakati oyo aba akirwanyisa oba yeesowoddeyo okukirwanyisa, yabeera omuzira wa Uganda akyasinze mu byafaayo. Bwe tuba twaniriza abagenzi ne banonaza awaadi oluusi ze beegulidde, bwe tuba twaniriza abagenzi e London ne bayimba, ate si kibi era tuba tubalaga mukwano. Bwe tuba twaniriza eyagenda mu Big Brother Gaetano Kaggwa, yagenda okwegadanga South Africa. Imagine Gaetano Kaggwa yagenda okwegadanga wano South Africa, n'akomawo nga bataddemu ne ssente government namba. Kamiliyoni ayimbye oluyimba amalako Gaetano amalako baby cool, naye n'ayimba oluyimba kyokka Gaetano yasinga. Era His Excellency Bobi Wine ono wanjawulo nnyo, yagaana okwaniriza Gaetano tapromotinga ye Buseegu. Naye Gaetano Omuseegu bwe yadda bamwaniriza, enguudo zakwatirira, abantu baali bangi nnyo, abantu beeyiwa ku nguudo okwaniriza Gaetano Kaggwa Omuseegu. Ate lwaki tetweyiwa ku nguudo okwaniriza omwagalwa w'abangi His Excellency Bobi Wine? Bikyuseemu. Obukofiira pieces 5 ze nabagamba nti zakugabira bannayuganda mu districts ez'enjawulo oba mu tawuni ez'enjawulo, zigenda kugenda mu kwaniriza mukulembeze waffe. Buli ananona omukulembeze enkofiira yo weeri. Kati Entebbe road eyo gye njagala okusooka okupaintinga with red. Ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe kye njagala okusooka okupaintinga with red. Bannayuganda abagenda okwaniriza omukulembeze waffe, obukofiira weebuli, buli omu nina akakofiirako. Kakati mmwe abasonda obukofiira mwongezeemu ku gia, kubanga obudde buweddeyo. Njagala pieces 5 ne bwe zinaaba ziyiseemu kiryokke, kubeera si bantu 5 bokka bagenda okwaniriza omukulembeze, naye njagala pieces 5 ez'okuba bannamukisa abanaasooka okugenda okwaniriza omukulembeze waffe. Buno obusajja tubutya buti, ekisibye enkyukakyuka kutya kwammwe. Nabagamba bannayuganda nti ekizibu kyammwe si Museveni, naye ekizibu kyammwe ye mmwe abatya Museveni. Museveni bw'abeera kizibu, ate mmwe mubeera kizibu nnyo abalemezzaawo ekizibu. Museveni bw'aba ayitako gye muli atambulira mu bugombe. Museveni bw'aba ayitako gye muli atambulanga mulambo oguli mu ambulance gwe batwala okuzika mu Moroka Funeral Service. Gugenda nago Museveni atambulanga omulambo abatiisa atya. Atya mmwe kyokka naye mutya ye. Bannayuganda buli mukisa gwe tufunawo senga tugulamu opportunity egenda okujjawo Museveni tugukozese. Gomanyi kyo bakiggwa kuolo. Omanyi mmwe wenjogera ebyange nze munnyoma. Sebe mbagamba bye by'amazima, obwesigwa bulinga zaabu. Mbategeeza nti buli opportunity gye tuba tufunyeewo nga tulaba either jjawo Museveni oba enafu ya Museveni, kuba okunafuwa kwa Museveni kwe kuvaawo kwa Museveni, tugikozese bulungi. Guno nno mukisa lwakuba nze saagala byogera, omanyi nze siina lugamba. Ale mwera bino bibanyumizaako muyinza obyogera, naye kano nkabagamba nga kama naye temubyongerayo. Okudda kwa Bobi Wine tolaba w'embeera esobola okuyiwa Museveni. Benjogera nti ono ayogera tusisinkane Entebbe. Obukofiira tugenda kusooka tupainting Entebbe road eyo with red, tupainting Entebbe airport with red. Tugenda kunona mwagalwa waffe kubanga kituweebwa dembe lyaffe mu ssemateeka eyakolebwa mu CAR 1995 nti buli munnayuganda alibeeranga wa ddembe okuwagira ekibiina ky'ebyobufuzi kyonna kyayagala kasita kitalibeeranga kya buyeekera. Then lwaki gwe bakujjako eddembe lyo? Lwaki ffe batujjako eddembe lyaffe? Ffenna tweyiwe bulungi mu bungi Entebbe
ng'ennaku z'omwezi 5 okwaniriza omwagalwa waffe. Ab'ebivuga mu bireete osobola n'okwekuba langi nga kuliko nuupu ng'otaddeyo Bobi Wine oba people power abaana ba artist we bali abalungi kubanga omusambi wa Mani bw'ayingira ekisaawa agenda mu mujoozi gwa Mani kyokka ate n'abawagizi okubawula nti bano ba Mani bali baaseno bajjira mu mijoozi gya Mani naffe twagala tubeere banjawulo ng'oli atulengerako bulengezi ng'agabugambi be bano be baalagira era bayita ababi. So mbadde mbasaba obudde buweddeyo ng'ennaku z'omwezi 5 enkofiira zino namukulembeze buli agenda kubeera n'enkofiira tugenda paintinga Entebbe Road eyo with red. Ennamba y'essimu eri 0773 97 17 57 0773 97 17 57 ereeta amanya nti Abdul Kikomeko bannaye musindike ssente tezisukka ennaku z'omwezi 3 nga tetunnafuna piisa ez'okuggwayo. Siyingirirewo essite zaaniriza omwagalo w'abangi Ttongwa Yekolera gegange. Leka nve wano tebankuba eccupa omanyi bakambwe. Leka mbeetegule sirina galwana. Tebankuba eccupa omanyi bakambwe. Ngenze kulya kava butambala. Leka mbeetegule sirina gayomba. Leka mbeetegule sirina galwana. Tebankuba eccupa omanyi bakambwe. Ngenze kulya kava butambala. Waffe